abantu 10 abasatu abakwatibwa ku ttemu eryakolebwa ku paleseno nyama yiddwa nga asobi nga 18 omwezi ogwadesemu omwaka ogwedde batwaliddwako kkooti ebutambula okugulwako emisango bano okuliraakana William Kalema Joseph Bahame Prosper Habimana Salum n'abalala batuusiddwa ku kkooti ku ssaawa 7 ez'okumakya. Those without handcuffs come in front. Basimidwa masiko mulamuzi de Sejemba. Owakote nda basimira misanga ebiri muri okukuta omuntu. Nokwe kubana okuta. Abategeza nti bafuna liwe banabwe. Abatanna kwatibwa nga banobalira ku nsiko. Nga nokulinza kukyagenda maso. All of you the way you have been called. Tinga muri awo nye wa mu. With other people not yet arrested. Nga bantu abalala abatanna kwatibwa. On that same day of 18th December last year, you conspired to kill, to commit an offense of murder. Etemu lyakolebwa ku kyalo kibale mu Gombole Maduro egomba. Omulamuzi Sejemba abategeeza nti omusango gwabwe gulina kuliwa kkooti enkulu kwatu n'abasindika ku alimanda. Omukwa na mwandu basubika abasanda shamirimo abadde ku kkooti n'akulimira abata bbaabwe. Matabubi bbaawa nge mutakeddwa osasulira enensi omuntu bw'okola ekibi osasula. Ategeeza nti ne bannamwandu abalala si bakussa mukono okutuusa nga bafunye obwenkanya. Tugutwala kufa na kuwona ate asobole ng'awummula ffe nga tugutwala tugwane tusituka. Sawa zino tuli mu kwerwanirira nga ffe kuba katulwanirira taliiwo n'emitima egiryaffe gyafa tutambula butambuzi naye nga tufiiririra bwenkanya. Batoni Kiwe yapangisa sobi okukuuma ettaka yeebazza poliisi ne gavumenti olw'okuvunaana abakwate kyokka n'asaba esigiddamu ze okwanguya ku musango. Omusango guno bwe guba guyingidde kkooti ebitongole byonna ebibadde bikuba enduulu tokola kino linda ate si further inquiry ate kati muveemu muleke ekitongole ekiramuzi kikole omulimu gwakyo. Hassan Sisimbi erabirako nga basajja batema sobi neyasimye poliisi nekkooti olwengere gye bakutemu omusango. Bonna abali abantu 13 n'ababiri abali awo bonna baaliko tukyabanji abalala bali abantu nga 10 neffe twagala abantu aga siko batasobi wapi ebintu bino byakiwanyi nnyo naye banabawe munyereze ebintu bino bulungi nnyo. Joseph Kinobe yakusakidde Green Crowd TV.